Okay, alright. Nate tukomyewo akawungezi ka leero James Shoe Collection basangibwawo ku Ham Shopping Mall Broko S shop number eri S87 bakubire ko ku namba za simu zizawo bisigadde basula basona bawandikira ku email at jamesshoecollections.com bajja kuba baku ansalinga olitukola ne banafe abaswahili rusamia abo basangibwa buziga bakale delivery kya misana kya nkya ne dina wetuogerera ekintu kya tatta kiritalatibu lubada nyasa deche bulo kya lero wandibadde we na swahili rusamia nobanga okiryawo netugattako oreba nafa ba aroha beauty center kati osobola okutumya wane mmere ku swahili gwo mukyala nga wanate mu aroha bakukorako enjala maridadi sana nyonyini idada dada CEO Tashi nkubuzako na mwena mwena Shaki Ogambotia mbabuza ko Christine mwena mbabuza ko team Tashi Nation is mugamba botia mtandi sebento na kurwalero akawunge zikano akarunje nyonyini idada dada maridadi pita roko chokora subscribe nga like nga commenting e namba yange yesimu yi ya welezo 5705 mwemu tutandise ne mwana muwara arangide kimera byonna nga bw'otanjagala nga bw'onkooye byonna n'abimulangira but was it necessary hafi okulangira kimera was it necessary hafi tali mukwekaza hafi kiki kyabala ebiseera bisinga omuntu agenda okola ebintu bino aba alina kyabala ekibuuzo hafi kiki kyabala kimera asirise busirisi buli kiseera mbu olina kyobalade nakyembala biki byobala ebyo ebitagwa hafi mutuufu okukambuwala omanyi waliwo omuntu ayinza okukambuwala nga yeekaza hafi kiki kyakola kyetuyite okukambuwala mu kwekaza nze naawe byonna bye tulaba hafi agamba tonwaniridde nga bbaawange kimera ekimuli ku mutima jjukira yamaze dda okkigamba gundi kyobe nti mukazi wo twala tusigaze obwaseruganda sirina kye mwagaza wabula ate essaawa eno ebyo ate hafi tannabimanya nti kimera yamuwaddeyo dda hafi amaze ne yeekuba mu mutima n'agamba genda kukwata ekkubo sabe kimera nkuviire weeyagale n'abantu bo naye wandibadde at least onwanirira siganye abantu banjogeredde naye munanga ate ggwe gwe nandibadde nsibirako olukoba gwakulembedde akakiiko akanvaamu was this necessary oba it was not njagala kundowooza ate mmanye gwe kiki ky'olowooza ebintu gwe obiraba otya ekituufu ddala kyeki kyobe yaayagala mukazi we kimera agambye hafi kwata ekkubo ogende kimera mugezi kimera akuleka ne weekolako emikolo kati hafi yeekozeeko emikolo atya nsazeewo ŋŋenda kkuviira ng'alowooza oba kimera agenda kwegayirira kimera amugambye kimu bw'oba bw'osazeewo batulabire waluddewo dda naye nze ndowooza hafi akoze bubi nnyo okuyisa mu kimera eggaali nze bwe ndowooza eyo nkuwadde endowooza yange hafi ye ekimuluma kiri kimu kimera tamuyiriddewo mubiri despite omuyaga gwe balimu hafi abadde alowooza nti kimera yandibadde amuyirawo mubiri nze no njagala kukugamba hafi wandibadde okwata ekkubo n'ogenda mu banafu aba James Shoe Collections awo ku Hamu Hamu Shopping Mall Broko number S ba Broko S shop number eri S87 n'obagamba bannange nalabye akalango njagala ngatto okutandika kubanga ntundeza abakazi buli kika kyonna kimera olwavudde wa hafi nga bayombye mu luzungu ne mu luganda yakutte ekkubo najja ewakyobe namugamba nsaba twogeremu muganda wange ebyo byonna byaliwo abakazi katwawula kyobe namugamba akantu akati nennyo katwawudde muganda wange akataweza wadde gulaamu katwawudde keekaki tombuuza kati wulira oli bwabuuzaapo naye biki byoyogera kyobe ye yabyogedde mbw akantu kati ninnyo abakazi akabayombya n'abasajja nze nange sibimanyi kyobe yabyogedde kimera ali determined okukwata hafi amukomyewo mbuuza ani ateekeddwa okukomyawo hafi ye ng'omuntu kimera oba kimera yalina okukwata hafi ku mukono amukomyewo mbw amugambe kwata mukazi wo nze ndowooza kyobe ate ataddewo obuteesi mbeera ya kisiru etagenda kumuyamba nze bwe ndowooza nkiddamu bwe ndowooza so kimera amugamba tukaanye omukazi tatwawula tuvudde wala mukazi wo wuuyo nze nali simanyi wabula nange ndi victimu nga ggwe kyobe byatayagala kubanga awuliriza ekintu ekikyamu ennyo biseera ebisinga zino z'ensobi ze tukola tetuwuliriza nga batugamba tulowooza ffe tuba abatuufu
sawe no choba roza ye mutufu naye yerabidde musajja mubulidde amazima ati munange nange twayagala nako fenze nasooka okumwagala wano ani ababojerera mukazi wa munne ono yamwanjula ono ye yagujjako ani awo ab'omutuufu era woobonenya obulemingani nze ndowooza by'okubulaminga tusooke tubize ku bbali tusooke tufindinga solution ey'ekintu kino ekigenda mu maaso bw'ombuuza bwe nja okukugamba tusooke tufindinga solution ekintu kyo tukivunnuse tutya tuleme kwefuula bannampulira zibi kati obuzibu kyobe ayagala kupuruvinga ate munafu kyobe munafu kyoba ati nkuula entalo naye munafu wabula mulangira ali kaamu era ensonga mulangira ayagala zikwata kisajja kikulu wabula ate omuntu gw'ayagala ensonga bazikwata kisajja kikulu ate ye alaga mbu yasinza okunyiiga obakitega naye omusajja bw'atuukira okwesitula najjakubuulira obuvono obudde obw'ensonga nze ndowooza wandibadde omuwala listening ear n'owulira sayidi ye eya sitoobe kuba yakugambye ali wiringi okuwa mukazi wo naye ekibuuzo mukazi wo agenda kukwata ekkuba jje oba nedda mukazi wo anakkiriza kyobe oba nedda kyokka jjukira kyoba ayomba bino yamaze okugera ne bamuyisaamu eggaali nti kasajja gwakampi olinga obulamu bw'ensi eno erererere olowooza gwe mukodde ogwatavaako waddeko ne bannange afi yavumye munne kati abula bannange abaganda ne bagamba ataafuna asuubula nsuwa na magi musajja waffe atereeza ensuwa kati atera bannabe ani aleni jjukira ne bannange oba bakazi mwagala ki kati ate aleni afightinga to disprove what is happening atya atulika atukako tulowoozesa mbu ye yakyawa mu bigambo bya aleni alaga mbu ye yakyawa naye nze naawe tukimanyi nti aleni baamugoba lwa kibaaba lwa njaga lwa bwenzi oba onfuna bulungi saawa eno kyobe abadde ensonga azitegedde bwe ndowooza ng'era waliwo enzikiriziganya ebyokuba nga etuukibwako wabula kyetulowooza ate si bwe kiri ensonga zitandise okuba nga zikyuka tali kinyumidde nga aleni kutugamba mbu mulangira yeetega aleni nga nakugoba ate nziremu nkwetege nze nondabira ddala ng'ekibanyi kigenda kugwa n'amenvu ensonga tetunaba kuba nga tuzivuunuka tugenda zivuunuka tutya mutusabire unless otherwise kitokota wano wetulaga tugenda kufa bigenda kubanga biggwera wa subscribinga likinga commentinga ate tulabe ekibanyi bwe kigenda okugwa n'amenvu shalo wankubuuzaako #SuzyReview kaitesi bannange akankunda muli bangi #grid menyani ndekaani nkoze ne bannaffe aba James Shoe Collections nga basangibwawo ku Hamu Building Block AC shop number eri S87 bakubire ku namba z'essimu bagendako bakuwa buli kika kyangatto Swahili Lusamia eyo ye kafuluku ky'olusamia neddi na kati kweri badelivaringa emmere mu kibuga wonna w'oli gwe kuba bukumi ku namba z'essimu Swahili Lusamia bagendako bakwetera ekyemisana ekyeggulo ne breakfast ate bw'ovaawo aloha Beauty Center. Nijenda kugwedawa. Tusisinkana kumata kumira mpeda mbagara nyumu.